ito yange yenamba jijeyo mabati gonna nga mbadde ni kunyumba ne girate ne mbayo ne ngenda pale nga mpulira nga ni bok era kino kyansobedde kubanga sina kintu kyonna kyenawonyeza mu nyumba ebintu byonna byafudde nga bw'obiraba nga bwe nagamba enkola emirimu mingi files zange zayononese zonna ez'ekkanisa mbaddemu n'ebitabo by'essomero certificate zange zayononese ebintu bingi ebyafudde ebyesiyinza kuzzangula essaawa zino. Bijanjalo twabigula siringi 10,000 naye kati ne tubisimba ate bya omuzira gwagenze kubyonoona byonna yabigoyeza kati tuli awo tukubira gavumenti omulange tuyambe mwami Nsanja MP tuyambe taata. Mulimu abatuuze abadde beetandikiddwa okwekolera ku mirimu gyabwe nga mwami Kibuuka badde yazimba ebiyumba by'enkoko nga ne ssente ezimu yazijja mu bbanka ali mu mabanja yafiiriddwa enkoko ezikunuukiriza 5,000 nga n'ebiyumba byonna bigudde. Mwami Galabuzi enju ye yonna yagudde yaweddewo. Tusaba gavumenti etuwe obuyambi nga tuyita mu ntebe ya Prime Minister Right Honorable Nabbanja tukusaba otudduukirire.